Manyangwa Football Club bweno timu nkadde dala ebyafayo biraganti timu eno yatandikibwawo emyaka gya 1970 ngatandikibwawo abamu ku basajja abali baagala ebyemizannyo ebiseera ebyo okusinga yasambirangamu baana basomero lya Manyangwa Primary School w'ebiseera byedda abaana basomanga primary baalinga basajja bakulu n'olwekyo baalinga basobola okukolanga ttiimu y'omupiira olw'okuba nti omupiira gwe basamba gwanyumira nnyo abantu b'e Manyangwa bajja batandika okwegatta mu baana b'essomero abo ne batandikawo ttiimu ne bagituuma Manyangwa FC. Ekyalo Manyangwa okusangibwa ttiimu eno eya Manyangwa FC kiri ku miles 12 okuva mu kibuga Kampala ku luguudo lw'e Gayaza. Manyangwa kino ekyalo kiri mu luka gw'e Kabubbu mu Kasanga Town Council mu Wakiso District. Wadde ttiimu eno nkadde ddala kuva myaka gya 70 wabula ebadde tetuukangako mu ligi ya Uganda eyitibwa Regional. Manyangwa ttiimu ebaddengawo ng'osinga kugiraba Christmas Cup, Eid Cup ng'esamba ebikopo newangula embuzi newangula ente ng'esambye n'ebyalo eby'enjawulo. Wabula mu myaka gy'2000 abasajja wamu n'abakazi abaagala ebyemizannyo beegatta ne batandikawo ttiimu eyitibwa Manyangwa FC nga ino ya kyalo si ya ssomero nga bwe mbadde mbategeezezza. Ttiimu eno ng'etendekebwa Muhammad Sserwaji amu gwe mumanyinga Coach Madi yatandika okuyita mu balenzi mpola mpola n'afunayo bye yafunayo ne batandikawo ttiimu eya Manyangwa FC. Ttiimu eno yasamba ligi ez'enjawulo mwe yayita neyegatta mu Wakiso 4th Division League. Mwana tumuno yakoleddemu ebyafaayo omwaka oguwedde nti Manyangwa FC yawangudde Wakiso FUFA League nga tekubiddwamu bakiyite unbeaten. Kino kyakoma okulabika mu Bungereza Arsenal yakikola bwetwala ekikopo kya ligi nga tekubiddwamu kino Manyangwa yaso okubanga ekikola wansi w'omutendesi Muhammad Sserwaji muyite Coach Madi. Katukulage ezimu ku goals ez'omutawaana Manyangwa ziyateebye.
kaliga kala kebaita Zono Buganda 3 League. Kaligi kano kaba mu teams 22. Ninge chewunyisa batwalamu omuwanguzi eka abakulembedde batwala kitegeeza nti batwalamu timu emu yoka. Kati mu teams 22 ziva mu district 5 eza Buganda okuli Wakiso, Mubende, Kiboga, Kyankwanzi ne Mtiana ne Miti. Echewunyisa timu eziva mu kitundu kyeggayaza zona zatuka ku final. Manyanga atuka ku final ne timu eyitibwa Kata FC eyeggayaza. Era guno gwali mupiira Omungereza gye yandiise dabi. Kati abazanyi, abawagizi, ba manager, ba coach bonabe manyi. Mpira ekyenda gwagwa 0-0. Mukyenda mpira gwagwa 0-0. Nibagenda mbunya. Goalkeeper wa Manyangwa nakola ebyewuunyo. Omwana yakwata penalty. Era okwakana nga Manyangwa situkidde mu kikopo ekya Zono Buganda 3 League. Katubakwate nakanya yo kimulumire ddala. Harikala jiyo kwa jizimba ona awo. Tusubira nti gye mulaga mugenda kutukikirira bulungi. Kozi tetujja kwogera bingi na yenga saba captain ajje. Mushanike. Oluvannyuma lw'okuwangula ekikopo ekyo yayite nina qualifying ate bijono ligi ya Uganda yali eyina okubanga ebbinkana ne Kasalila Doves. Kasalila Doves eyo timu yekyotera nga bwe twali tusambye eno kazono nti kale mu ligi 5 kale mu nga bwe twali tusambye eno kazono nti kale mu district 5 ezaali zivuddemu teams 22 n'eri mu bitundu by'e Buddu yonna nga bwemanyi district z'emaka zonna 7 nazo zaali zimaze okwekubamu ne muvaamu ttiimu emu kati ng'awangula Kasalila Doves eyekyotera ey'e Buddu yakwata ne Manyangwa yali awangudde mu bitundu by'eno ebya Buganda gwali mupiira munyuvu nnyo Manyangwa yasooka okuteeba wabula gwali gunaatera okuggwa. Omupiira guno gwali munyufu nnyo. Manyangwa yasooka okuteeba omusambi Hassan Mubiru oyo muzita suba yafuna pass okuva ewa Sami Samulani n'akuba goolo yali empitirivu ennyo naye gwe ogenda okuggwa
ati nibalaga ya amu abama nyango nebakuba golo nichiba antigulie muemu echenda negugwa gole muku emu nga waliba ino kugenda mbusare kubanga waliba ita omu utomu kugenda muligia Uganda jibaita region golo kipa ama nyango wa nyanzi wanowe ya yole seza obukugu obechika echa wa gure nyo umana ya kuata penalty satu gokipa wa manyangwa wetu manyangwa neitao okugendo kwetaba muligi ya Uganda jibaita regional elobu debuno manyangwe fusi yegeno chiki ila Uganda region muligi eitibwa regional FUFA League bova regional FUFA League oda mu big league bova mu big league obo ingira start times Uganda Premier League kitegeza timanyangwe sikaza yomutendera gumu okula abana baffe abasamba muligi ya Uganda Vai. Embaga yabwe, alabika, watudde keki, abadali nyere kugere ku nguru ne kayo. Umugola abadage ndogendo kwata akaso kusala. Oh! Tia geza geza bwe wanu kasali dabs they need to play. Ne bateka wono mpira, gwiso bwe sikuluna. Ndogendo geza bwe. Ibaino mpira, manyanga batadde wo, bagenda bakula wono mpira be offside. Agadwe na musambi shati na mafari Mubiru Asani Nagande shati faibu jayambara Mubuku masambi yabambara shati entono Na yako nye HS Dane Chiyakone na kutimu ya Ufaransa Finale Nanoni gompira Kasa indamu zveri mukremi na kubode offside Baita mungu sabishat number 9 Mako zemwe chuka chuka wano Mungu wa malahem Kasari doves they need to play Nebateka wano mpira Gwisobu isi kuluno Nogena Gazwell Captain Ivan Yagenda wano Yes Yes Fantastic Soon arriving soon Nagenda Hey, you go man, you get chichi. Agamaze, chimaze. Ketrabono. Coach, you are going to serve. Now let me come listen Coach Alan. Nakaga, look at that, Chenonji. Ketrabono. Sentongo Asan. Kulilo Yaku Toko, Waloka, Waka Kumane. Nagenda. Sentongo Asan. Nakuachika. Sami, Oveta Mugazi Yamukisawe, Samaya Mugazi, Mugazi, Akura Kuchikonda, Badengenda Bagamachara, Sesimunu Ivan, Ngabo, Aliyogi, Kubagolo Kiki, Kutuwano, Magana, yes! Brother Juko, Yageno Kubanga Papati Juko, shot number 6, Kutuwano, Zonaza asembyo kubanga akuba zonazi nyudde bunywi Zonatan ebisere bisere yabadde atengane penalty za manyanga Zonazi badde zinywa ketu abate eno Nakanga yes Yes Nekali Ketu abe Nalowoza Nakanga yes Mbaba chabu Mbaba chabu Mbaba chabu